Omulungi omulabi wa Quest Media Group nate nkwaniriza nnyo mu programu ya feno nga bwe ensonga bazitambula mu ggwanga noona ku olwa Quest Media Group ekuleetedde engeri government gyevuddeyo okuyamba abawala abali e Dubai oluvannyuma lw'omukulembeze w'ekibiina ekiri ku ddo oluvannyuma gavumenti ekya Robert Kyagulanyi Ssentamu okuteekawo okusomoza okw'amaanyi bwe yagenze e Dubai natandika okutikka abawala bannayuganda abalemeddeyo okukoma wano. Kakati Quest Media Group kugamba nti nno gw'ekyoba okola subscribe okusobola okufunanga amawulire gaffe aga buli lunaku osobole okubeera ng'otambula n'omulembe noona ku olwalo Quest Media Group ekuleetedde nti nno akulira eggwanika lya gavumenti la Mandhani Ngobi agenze e Dubai okwetegereza embeera abawala bannayuganda abaasibirwa mu makomera gye balimu. Ogenda kwa Ngobi kuleeseewo essuubi eri abawala abakyasigaddeyo nti nabo bandifuna obuyambi ne bavaayo ekiseera kyonna. Ensonda zaategeeza nti nno Ngobi yasindikiddwa gavumenti agende yeetegereze azuule ekituufu ku mbeera abawala bano gye bayitamu n'okulaba ekisobola okukolebwa okubazza. Akati Ngobi ye mukungu wa gavumenti ow'eddaala erya waggulu eyakakyalira abawala bano n'abalambulako abalala abali ku madaala aga wansi omuli meya wa Kampala Central Uhuru Mpozzi n'ab'oludda oluvuganya gavumenti Robert Kyagulanyi Ssentamu muwadanku nnyingi n'abalala ababalambulako. Kakati okugenda kwe kwazizzaamu abantu amaanyi era waliwo ekirowoozebwa nti nno gavumenti yandibanga erina ekyamaanyi kyefumba naddala mu kukomyawo abawala bano abamaze ebbanga mu makomera. Agamba nti nno kyanaaba ajjeeyo asuubirwa okukyanjulira olukiiko lwa kabineeti mu bwangu basalewo ekyenkomeredde ku by'okudda okw'abawala. Kakati ye ambasada wa Uganda eri mu United Arab Emirates Henry Mayega yagambye lunaku olwajjo ng'ali ne Ngobi nti nno bakyaliddeko abawala bali mu kkomera lye Al Awil. Yagambye nti nno gavumenti neetegefu okulaba nga eyamba abawala bonna abakyalemeddeyo. Akati basanze abasajja 24 n'abakazi 10 ng'omu alina n'omwana. Yagambye nti nno abawala abasuba mu 10 be baasooka okukwatibwa kyokka bazze bakendeera olw'embeera ennungi n'enkolagana eriwo wakati wa gavumenti ya Uganda n'eya UAE ezze ebawa tiketi ez'okudde waka. Kakati Mayiga yasambazze ebizze byogerwa nti nno gavumenti ya Uganda tefuddeeyo n'ategeeza nti nno abawala bano baakwatibwa nga tebalina kiwandiiko kyonna kiboogerako. Ekitebe kya Uganda mu UAE kyabafunira ebiwandiiko byonna ebyetaagisa okuli Certificate of Occupancy ne Passport ku bwereere. Wano nno yeewunyiriza abawudiisa abantu nga gavumenti bwetayambye bannayuganda. Yakikkaatiriza nti nno singa tebabawa biwandiiko omuntu ne bwe yandibadde ne ssente ezigula tiketi yali tasobola kulinnya nnyonyi emukomyawo mu Uganda ng'oggyeeko okubakolera ku mpapula. Kyokka abakungu b'ekitebe bazze bakyalira abawala abali mu makomera ne babawa obuyambi obw'enjawulo obw'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo, Mayiga bw'atyo yategeezezza. Kakati Mayiga yagambye nti nno bannayuganda abaliko emisango gye bazza baasibirwa mu makomera ga njawulo era balina okusooka okuwerennemba n'emisango egibavunaanibwa nga bwe kiri mu Uganda. Akati abawala basinga okukwatibwa kyaddirira gavumenti ye Dubai okulangirira nga bwe yali ewadde ekisonyiwo eri abagwira bonna abaali mu nsi eyo mu bukyamu. Bangi beewaayo bokka mu mikono gy'ab'obuyinza nga bamanyi baakusonyiyibwa. Abalala baakwatibwa mu bikwekweto ebyakolebwa ku nguudo. Abawala ababadde mu makomera baavuddeyo batenda ennaku ey'obutabeera na bikozesebwa. Bannabwe abalala basula ku makubo olw'okubulwa we basula n'ebizibu bingi ebibatuukako. Kakati bagambye nti nno eyanunulwa mu kkomera musanyufu olwa Ngobi. Kakati yennusula naali ow'emyaka 32 eyamala emyezi 2 mu kkomera e Dubai ng'abuliddwa ssente zikomyawo yagambye nti nno omuwandiisi ow'enkalakkalira okukyalira abasibe kyamusanyusiza kubanga kiraga nti nno gavumenti eyagala okulaba engeri ki gye banaakomezebwawo. Nali yagambye nusula naali yagambye nti nno Ngobi yafunye omukisa okwerabira ku mbeera embi abawala gye bayitamu kuba abalala bwe babinyumya awulira ng'olugero.
yagambye kino kituufu bannayuganda abamu tebaayitira mu makubo malambulukufu nga bagenda n'abalala ne bafunirayo ebizibu kyokka basigala nga bannayuganda abeetaaga okuyambibwa. Mu kiseera kino abawala bangi essuubi lyabagwamu era okujjako gavumenti ng'ebakwasirizzaako ne bapangisiriza n'ebatikka ku nnyonyi ya Uganda Airlines bangi bakyaliyo ebbanga. Yagambye nti nno ennaku embale zeyakamala mu ggwanga ng'akomyewo awulira ng'omubiri gwonna gutowolokose kubanga takyayina birowoozo bye yali alina ng'akyali ebweru. Takyayina nteekateeka yonna emujja mu Uganda kugenda kukuba kyeyo kubanga ebbanga lyamazeeyo yejjusa ssente n'obudde bwe yamala. Yasimbula okuva mu Uganda mu March nga kuzomwezi 10 n'akomezebwawo nga October 12, 2022. Ebyo nno bye bibaddeyo. Naye bino byonna we bijjidde nga Robert Kyagulanyi Ssentamu naye yaakakomyawo abawala abawerera ddala 10 era nga abawala bano baatuusiriziddwa ku bitanda nga kigambibwa okuba nti nno babadde mu mbeera mbi ddala naye nga twebaza Katonda nti nno abaana bano oba gavumenti yebaleese oba ani yabaleese naye kye twebaza Katonda nti nno bakomyewo. Ngwe ky'oba okola, subscribe ku Kwezi Media Group tojja kwejjusa amawulire gonna ojja kuba ng'ogafuna.